Utele kutukwaniza nyo akaongezi kana kolwa lero esawa zili darebule dachika satu zoko kuwela esawa MNH2 na kuzumezi ya satu omwezi kwa kusatu wagu ite mgula nsigo mwaka bili abili nze Moses Wamala sako ni mganda wangi Mike Mutebi tukina kumena nga tutu sako ebintu ebye njawulo tusubira omukulembeze gwanga His Excellency yoye kaguta Museveni okubera nga yogera ko eye gwanga ino tuwa chitakede kono esawa nga bili mawe ganti agena kubera nga yogera ko eye gwanga ino kuchirade kakati echifuse na mulanda nga mabere gembo echa COVID-19 ekitambuzibwa akawuka aka corona echava mu China kakati wetuogerera kigenze kitalaga amawanga gonno kwetolola ensi yonna kansoke mpe Mike Mutebi omwaganya soka kula mseko then tutandikira Mike yes sir so kula mseko bakula ku data TV tugere mulai wa data TV Mike Mutebi gemanya ngo mukuru bwato ba nyanjude eranga ntusa okwebaza kwa mwe wale ba data TV okutubera ko kuva ku macha je twatanikide nokutusa akasera kano nga tukyali fenna mwe baraje mutusiza akengalo maye nakuzino jafuse mitini kusinga kubera waka kogera ko na family yo abana omukyala obo mwami ne mwogera ko ku nsongezi bagatta wamunga family emirimu kati nakuzino mitini newe wawo aliwo abakera ne batambula ne bagena mu bife bimu okukakalabya kasamu banga temukunganya yo bantu banje kubajukira ebife ewakunganibwa abantu abanje byakola ki byawerebwa so mbagaliza ebyo byonna bye mutusake engalo musobole kubifunamu ate mwe kuume ekirwadde kino kiri serious kikola ki tekiri mabule mabula no kutakikola ki kita mwe kuume mugoberere ebiragiro ebiwebwa ministry y'ebyobulamu ne government okutwaliza mu kulabanga bannayuganda sobola okubeerawo government chatwe tag. Butere vumgana wangi Mike Mutebinga bwakutegezeza of course tugene maso kubera nga tugoberera ebiragiro byabakulembeze au kusinga na ministry y'ebyobulamu sako ne His Excellency yoye kaguta Museveni yabamu abafulumize ebiragiro byenda ku mikutu ejenjawulo ebitali ebyo bitufu so mugoberere byabakulembeza bali authentic ate ne ministry y'ebyobulamu so kati mu address y'olwalero binge of course byetusubira ebyo tugene kubera nga tutanyako of course cases wetogereza ko COVID-19 mugwanga Uganda zavudde kuzize twali tumanyi twasokya da yali omuntu omu ne zijanga ziri nya zitambula mpola we wazibidde akaongeze ke guru ono obo le guru rajo nga tutegedde kakati ina cases asatu musatu nga kati mugwanga eliya Easter muskusa mu East Africa tuli Uganda eliyemu kwaga mawanga gaina cases nyingi okwa ukana kati kuba nafa ba Burundi ne South Sudan abatanafuna yo yadde ne case waliwo kajoko kawade ku social media akatambule nga kaga manti Burundi okuvandi tena nafuna yo muntu nomu lokwati baina bi lokwati baina yo babike bya like just imagine to South Sudan which like bwechiri okay ne brief ukutanika ku kunsonga eno ngatuna genda ku address ya president njayo tutanike wano ku East Africa okubera nga case kakati Rwanda yesinga over like zilimu 70 Kenya Tanzania then Uganda okubera nga Burundi tenabera na case name okulaba nga fetuli mu case kati asatu musatu abala bali mwana mulala ali mu nsanvu Burundi standing out lwa kubera nti state ninze bintu directives zaizo go de Burundi oba waluwe kirala gochola ekisoka okubera de cases za kona vile tuche wanira mu nti bana Uganda twe wana fetuli na wasa tumwenyo wasa tumchichamu era kibi tusaba no mwendo gukoleshi aba habagulina bagenenga basukanga tubasimula ekyo kubiri egwanga lya Burundi for now tewanabera omuntu yenna naye nga tosobola kumanya lwaki tewakola ki tewanabera okuba Burundi yemu ku mawanga wana mu East Africa oba amanga agali mu East Africa lyerimu ku mawanga ku mawanga agali na abantu mu mawanga gano gonna tuina wano abalundi wano webali Kenya gye bali Rwanda gye bali so bw'otunuulira nti zino zonna ensi eziriranye Burundi bwe zibanga zirina enkolagana ey'enjawulo mu byobusuubuzi ne mu ngeri endala mu bulamu bwaffe obwa bulijjo ng'abantu baabwe babeerayo oyinza okubuusabuusa lwaki tewali kitegeeza oyinza okubeera waliwo ensonga ki endala ze tutamanyi saawe naye nga bwe babanga tebalina lwakuba nti tebalina obanga beekuumye ekyo kirungi batubuulireko naffe tukole ki tufune strategies ezimu
Okay. Okutunia koku address yonu nakulunono. Uruwale robi njo mkulemezo guanga za kula address zenja uru kuchintu chechimu. Echa COVID-19. Yasonge zenja uru ya soka naja. Nga taina. Uruwaso kazali measures. Uruwaso kanga tekuli directive yonu. Wetu ajo mundi oguo kuhina. Ata nko kusau directives ya maso merobi. Ntukwe yutu nibigina nga biwelewa. Yoku satu na jana yako directives bili. Boya koma o. Yadako na awela. Like public transport, went on the yolo kale, sakone movements, it's really unnecessary. Orale, Mike Mutebi, wetu jide wano. Osu, bida bichu, wabi chibi olaba. Umaso, mkulemezi wa nzo kuwela ngatanya yako. Nyanza, kusoo kera dada. President ya, as echensa nyusi zo kusoo kanti. Abantu, guanga lionali vela kubunkenke. Ngaliri ndo mkulemezi guanga chagendo kukera. Echitari wolu li. Echitaba deo nyo, true. Echitaba deo. Nti president ya wadenga joku wa address, yoba. State of the national address, oba kusoma budget, nga bantu basanga bali kubyawo. Ne ku mulundi guno, bana Uganda bonna oba fenna kitukutteko. Ababadde bagamba ebyo byabali bamusiba matayi, bali abasoma, bali abakola mu office. Esaawa eno, buli muntu alina engeri gy'akiwuliramu. So, bw'oyita mu kibuga, oba bw'oyita mu bantu, oyogerako n'abantu ab'enjawulo, bana Uganda aba bulijjo. Bali ego kumanya chiche chigendo kukola chi. President cha agendo kuogela. Wabula kufalu ya tani kuogela. Na isa evira giro. Evi enja ulu vetuze tuogela po. Abantubai na baby buze evi yawe baby buza. Na evi buze evi. Tebali na muntu avinyonyola. Kupoche gira. Tebali na muntu babi buza. Kwa kusoka babi buza faba mauli. Mbulu tugenda yo. Nga batu buza. President ya ugende nechito tachikofzeji. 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 Kitegeeza baziba followinga era bayina ensonga ezibakola ki ezibalimu bagamba nti wewa waliwo ebiragiro ebyayisibwa naye bigenda kutunyigiriza mu ngeri bweti ne bweti kati for example ntambule y'olukale taxi boda boda tukutuku bani bonazi costa bus costa byonna obibaninze oba obiwezes abantu bagenda kutambula batya musanga abantu nti waliwo twala banga cha affecting ana abakozi ba government benyinyi abasawo ngomusawo alemerwa kugenda mu ddwaliro okujanja abantu kulokuventa mbula yakoze eki yashankalanye so kati bali mukwebuze ebintu ngebyo nti bobo weze yabyentambula ebyolukale nga n'omuntu okwagala okugenda okugula ekyokulya emmere kuba wano mu kibuga kimaye bulungi nti tetulima. Bana chivuga basinga bagenda mmere bajigula mu butale. Baina kujja mu butale. Kati gwabo obutale ne bwona abulekawo. Nenga omuntu entambula teriwo. For instance, egenda kumutuza. Omuntu ajja kuva lakini tubabayagala okujja na kasero. Ali mengo oba wantu laba ndoza watu olugendo lwati ndiga. Lwati ndiga luwao. Lakini baba ajja wana era kibuye. Sibo li munayogana nti yevuga. So ezo zezimu ku nsonga zibebuze kyokubiri. Munteekateeka eno yonna ey'okulwanyisa akawuka ka coronavirus. Aba kugubaze nga bakirambika nti okunaaba mu ngalo ne sabuni kisobola okukuziyiza n'otakwatibwa kawuka ako oba okukatta kati ati the same time batunuulira amazzi aga bulijjo ge bakozesa okunaaba mu ngalo nga tonnakwata waawo okugamba nti bbiru y'amazzi tugikendeeze okusaba mbatandise n'okugalinyisa kuba kati bagetaaga banyo osanga mu katale nga waliwo tanka batadde wali abantu banaaba mu ngalo okuyingira kati awo batonnakwatawo ate nga amazzi tukimanyi bulungi gavumenti ekola ki izo services ezikola ki eziwa abantu ku bbeeyi ntini awo batonnakwatawo kati abantu bebuuza ddala mu butuufu olwanyisa coronavirus oba promoting a business oba kukola ki kati bebuuzo bingi babyebuuza botunuulire ekyamasannyalaze abasinga kati bwe babeera ewaka bayita ku mitimbagano ku mikutu gya mawulire nga TV nga guno nga ku Delta TV abamu tebalina amasannyalaze waliwo naiteka ebiseera ebitundu by'ekasangati eyo nga tekuli masannyalaze naye nga omuntu yebuuza awo lwaki totereezezzaawo tunaamanya tutya amawulire agafa ku kirwadde kino nga n'amasannyalaze tewakola ki tewali so kati ne wabeerawo bano baŋŋanye kukola butundu ya muzakedizi mu kibuga zakedizi zikozesa amasannyalaze fayini n'ate ne renti yetogenda kumuwoleza nti ze mbadde sikola n'ajja kukugamba nti mu banka bakola ki bamanja looni neewolayo okuzimba ekizimbe kino era baagala sente zaabo tulina abalooni tulina bannyini bizimbe tulina amazzi tulina amasannyalaze wonna bannayuganda bakyatunidde omukulembeze waabwe ez'ensonga tannazikola ki
tanazo gerako. Kati esa weno irache mmanyu bali ku TV. Bamuli. Bagamba. Kusipije ya soka. Ngobani ngevi intu minongo visa spendinga. Temwachogerako. Netulinde yoku bili. Na yote wachogerako. Netulinde yoku sa tewakola chi. Kati uruwarero. Kakati uruwarero kakati. Bamusubira mubi inji. Bagamba. Measure azizi lizo na finals tadeo. Nevila giro visiza. Na hewa nuna wano na wano. Rwashi voto kwa hatao. Ok Mike mutebi munange lakole muna male munange tikakati nayonge doko bedanga ngenda ko mu bantu kujja ku ground nabadde na Kaseke North kat lakina muna Kaseke district ne nyongera okutegera oboka kaseke nti oyogerako nti abantu kakati bali ngambo oba informed ngawe batabanga ko nti abantu babadde ku ground je nabadde nga tubagamba Owe Kenya yakoze kino inga sina ibagane nga bukimu bakimanyi owe Rwanda yakoze kino America yakola kino kakati toloza anti challenge we president bino bino nana yazabira bune cabinet bazaba bidaba do you think aso kubera challenged now naje na gante Uganda akole ekintu ekyenja wulo anti chansubira okusogera dala mpwezi omenye kwa America tetujja nyo ku compare of course ntandikide wane ebe tutandikira ne kuba ne ibaba fi Kenya Tanzania na Kenya Rwanda ebe kubi yakoze president Kenyatta Uhuru yagambi yo musala gwe kinana ku kinana ku bichu ne ba minister bebo na ba governor my god musala bagubajeko bage bagute simbizo baseke munteka tekeno iyo kulabirira abantu ngabali waka mbera kije balimu kuba omuntu wa wansi togena mugamba fine wenzo kuba mutasa omulumirirwa omutasa ka coronavirus ate nafe njalo kuba embera yensi obe embera ya abantu bavulijja abantu baffe ze bakolawe ze bakola ki ze balya mu Uganda che tuliko mbere ya lero mbere ya lero so kakati bebuza nti president Uhuru Kenyatta Bwaba ya sobodo kukole ichu. Gwe government gwe president yoi likakuta Museveni. Gwe chichichu okoze. E Rwanda kagami naga door to door delivery of food stuffs. Nyumba kunyumba tujia kule tamu. Nenanga kubatu usake mbele. Wanote tuchikola chi. Tetuni nachidaba. Echo kubili. Nzendo oza nti. Evi nitu bino manyi wanumyungana tucha ino wakuzivu. Ntibu otunu ulira president Museveni gwe yali. Ensongeno gwe yaji etandika. Ya coronavirus. Wakujia wano Uganda. Nti yatula na abantu cabinet je yatula nayo ensonga zonna zibadde nga zigwera mu cabinet true usegera aiza cabinet yoni jessinzo okutula in just a week nga uvuselera nga batula so president abali tafuna mukisa kufuna kubirowozo biva bali nti ogera no tunuli anti ba minister tulitwina nga china namba 3 tuli yawo kwetu katugeze ba minister chinana botu denawo Nyabo ba minister ogendo abatukirira abantu oyinza okubabalira ku ngalo nti kubamwa omulimu be mu piba tono mwabo oyinza okubabalira ku ngalo no gamba ye nabo ba MP fine baina constituencies bachikirira bali mu bantu bamanye birozo bya abantu era bamanye nti decision yeno bwe tujikola egenda kunyigiriza eti abantu so nze ndaba wawo bunafu nti president yesiganyo cabinet ye Nsonga zona mwebazi kola chi. Mwebazi malira. So, senga ya gulao. Parliament yuki la tiagenda wa. Tiagenda mulises. Ya mulises. Oloku manti walugu nsongezali za mainti. Yo ya sigalao, yes, speaker wa parliament ya mula ganti. Parliament nze kanji, siga zeo. In case nga president ya inache yeta wa government. Muso oloku shira yetu tichanja mu parliament. Nsonga netufuna, engeje tu solo kujuku watamu. Echote chari wo. Katina tujia kubana avoro dorufuganya. Government obabo opinion leaders botunuria abali ku ludoluvuganya government ba cultural leaders notunuria abakulira madini agenja wulo banadini abobo nabandi bade on board kubana bo baina audience nti saba sumba wa Kampala Dr. Spring Kizito Lwanga bwayogera abantu bakola chi bawulira nogenda mu bakulistayo nti Dr. Kazimba Mugalu Bwayogera bakola ki? No jam orthodox. Metropolitan niyo narwanga. Niyo narwanga. Bwayogera bakola ki? Bawulira. No jam baisilamu nyango batambulamu. Bonna bawulira. So abantu abo yandi batadde on board. Ntukuba bano batuuka butereevu ku bantu. So Mike mtojega mna Uganda kutege nti president ya bulamu ko element eyo nti omuntu ona atuuka ku Museveni. Nga bagi na muga mbechiri ku ground. Cabinet, jia tuziza finali, okay. Tuziza ilaba nizo kubaba ine virozo. Nete bali kubantu, teba manye chichipo chikenda kukulashi. Osanga president yandi bade, yenteka teka na yaji kukulashi, ajani liza, nafuna,
bana abantu ababona abone sawe no abanyigirizibwa bwabayisizawo nabagamba amwe program ya mwe nafumwe eribweti waneno nga bwetu sobola okulabanga ekirwadde tukikola ki tukirwanyisa tubere wamu kuba abodo luvuganya kibanza nyusiza ku nti ebyobufuzi bade tababitadde munyo obensonge bade yabulamu bwa abantu bakitegedde rudina laba dokita kiza message nga wayo measures za jawe solutions rwa journal mnabiranga like ba parents moto kachikumezige no kuyamba ko ku bantu na kugama no kugama nze ndi musawo mutendeke bobo muneta gankola ki wendi yes bwe kumutebi okunda kuzogera lesa tatwa kanyimide nti yesawa esawe na abantu kuyalizinga nti politics asobola okubera nga tuliwa by this partisan politics okubera nga tugatta egwanko wasiranga ko mu history wa Uganda kintunga kino nti Dr. Kanukiza besije bantu banani bavayo ngati bakolokose government tebakoze echi nenga bali kugonya olaba balaja nanti bale nafe tuina che tusobola okukola okegera mtu ka 10 era naze bazipaide it's a good strategy true icho kiba kiyamba ko nti omuntu nebo yandi bade talina kali resources ezo naye izo kuba ina kirowoze kisinga ko echo obuli awo kyolese ku meza so okwatagana oku wabulawo so wabuzeo ko connection kwatagana omuntu wabuli jonna bana abakulembera nokuwangana okay. Ebirowozo kubakati echo butunuli awane Kenya Kinyata ya dana bano bavuganya bonna ne babera ku meza etya okulaba nga balwanyisa kibadde kya corona virus obutalumba gwanga lyabwe na kusensera buli wamu ne basalira wamu amagezi ekyo wano kyabuzeewo so kakati kuba ebimu ebimu kuirozera bitwafunye eri abantu simanyitsa waliwo omukyala gwe natusemu mu katale ake nakaseke north eyo nangamba nti singa president yali ateza okongera kulamulira ku nsonga yoku ya president afuna abantu abajja ku ground umuchana natundire na nganti za president ya college ntu kimunti nga buli mwezi kale ne bajja nga buli constituency ajwadde olunaku lumu mu mwezi najja na awuliriza nti sawe no president chandi muyambye nnyo nti namanya nti abe nakaseke sawe no mulimu kyo baba nti kubaina ne ba RDC aina abantu abenjawulo Inaba chaya bonga baga nti bano tebatu yamine saa wenu. Like Mike Mutebi obukulembeze obulunga tetunadde na ku Fountain of Honor. Tunabala DC, local Inaba, governments wezidi. This beﬁtting nyo. Are you content? No ba also okumatizibwa nti serious kwa petrol basisiba maulide. Nti banayogana kitufu in terms of service. Baweerezeddwa ekimala kwa bobo kulembeze. Tuswa ganti we actually out of leadership. Fine, waliwo abamu abalina kye bakoze. Naye esaa wenu nze ngamba nti wakyaliwo omuwaatwa naddala in form of sensitization abantu tebakungiddwa kimala tebasomeseddwa kimala ku kirwadde kino era tubeera awo owulira mu bitundu ebyenjawulo mu byalo ne ku mitimbagano ku masimu gano mayo mulembe gwa dotcom n'owulira nga waliwo abantu bakyalina propaganda olinaduka n'okugamba nti yesenyiga wa bulijjo okitegeera Olina akuka kati waliwo ekibozibozi ekyabadde ereyo mu bitundu hoima oba yabadde hoima. Ngakuka nti waliwo oli yazadde omwana n'akugamba nti omwana n'ayogera eddagala eriwonya ki coronavirus. So kitegeeza wakyaliwo omulimu munene ogw'okusomesa bannayuganda ku bubi oba obubi bw'ekirwadde kino ekiriwo. Tebannakitegeera bulungi. Kati kye nkugamba ekiri nti sengawo bonna baateetebwa ku board. Ne bateesa ba RDC basobola kukola bulungi omulimu ogwo ne bagenda ate RDC ye president mu kitundu ekyo mubaka wa president okitegeera awo bandikoze bulungi omulimu ogwo badiso bapiso abo bonna okitegeera bandikoze bulungi omulimu ogwo okusomesa abantu nti bannaye mwerinde ekirwadde kya coronavirus kize era kitta bwe kiti era osobola kukikola ki kukyeŋŋanga bwe kiti kukyewala bwe kiti tekitakola ki ekira kukwata ogw'omulimu gukyali munene era omuwaatwa gukyaliwo wabula ffe nga bannamawulire tukoze ogwaffe tugezezzaako okusomesa abantu okukola amawulire amatuufu nakanye tubagamba nti bw'okola kino na kino na kino oyinza okwetangira akaki akawuka wabula ate namwe bannayuganda nti abakugwe baba bakugambye nti naaba mu ngalo tetereka kugaana Of course, nayo benasanze era mukatale nga era bamufumiza katale namuga sebo oboganya okunaaba ogenda kudda nekinyongera bingi binavudde mu bantu nga njize nti they are now very very informed nti kakati bakitutte nti directive emu yasinga egwanga wetu bwetambula nti otuka akatale nti namugamba oba toyagala genda nayo bine ngamba okay so kano mu kibuga wadde bagezezzaako
kuba nebi ebife bizibola bakatale taxi park wale mabiganga tebanazigala nga kumbabera ku mulyango anaola baba taxi mike osegera niwabera ku mulyango era okujjako nayo njogera ko naba usafi yao naba kugamba nti wano mukusoka twafuna obuzibu bwa amanyi twafuna obuzibu bwa amanyi abasabaze ne batalinga no tukuba ebikonde kumugana kuyingira mu paka ndi lobata nabye mungana oli na najaye iki nayagala kulwana naye bagenda ba copinga up nembeera ne bakitegeera nti ewo okunaaba kuba mugazi tukiyamba ffe ne batandika okulaba nga bakyettanira okunaaba basobole okutaasa obulamu nze ku bimu byenzije like mbantu briefly mu kirwadde kino ekya COVID-19 nti mu byalo byentambudde mu kwena kaso kinatambudde byalo ebiwerera ddala nga 8 naye ng'abantu kye nayongedde okulaba baboda baaki bonna bonna ng'essaawa eyo bali informed obaka babulina nga ngendo mubuuza ekibuuzo kuba nabuuza abantu out of 10 ng'omunana gutegeera obulwadde bwe butambulamu obulwadde engeri gy'obwewalamu nga byonna byonna basinga babimanyi nga okwawukana nga bwe gubadde n'enzuula ekirala nti ddala kituufu leadership abakulembeze bakyabulamu ddala okujja wansi eddala ku ground gambagamba embaka tatuyambye amaka ge gagali biki Mike Mutebi munnamawulire biki byolabye ebyongedde okuzibula amaaso ku ggwanga Uganda gwe nga munnama enoga nti waneeno mu informs in occasions of disasters tuyinza okuba nga tukyabulamu ng'eggwanga Uganda okusooka tubadde Uganda tutera kikola obulungi olaba Uganda yemuku ku nsi ezibadde zirumbibwa ebirwadde bwe biti kolera Ebola, mabaga byonna bize bijjako wano naye tubadde tubikwata bulungi obaoliawo ne bitagenda ne bitasaasaana wala naye obulundi ku mulundi guno kale wabaddewo ekyekango nga babagande ekyekango tekimanya muzira kuba abantu bwe batunuulidde ekirwadde kino engeri gyekyafudde mu mawanga amanene tekyatandikira China nekigirya nekigirya mpolampola nekivo nekidda ku lukalu lwa Europe kisegera olwa Bungereza nekigenda mu Italy Spain nekiva mu Asia nekijja ku Europe nakyo nekigoya amawanga ago amanene gemulamu America nekigendayo nekigoya Abamerika so botunuulira nti kale oyinza obutanenya nnyo bakulembeze baffe nti wabaddewo ekyekango nga nabo tebakirabangako era ekizambo olabakigoyeza mawanga amanene ga super power ate nekijja kituzibuwalira nti bwekyali kitandisa okujja ku lukalu lwa Africa n'amawanga agatwetoolodde abakulembeze ne batasalawo mangu kuba okusooka akalwadde kano coronavirus akawuka mu kusooka nga bwe bakimanya nti tekali mu Uganda wabula kavaawa mawanga ageebweru oba continent ezitwetoolodde wabwe mawanga ageebweru kati ng'olina okugalawo boda mangu logiki yali simu era nzijukira president mwadresi yebadde akasembayo yali atandika okuganaga nti I regret okubeera nga twalwawo nti we had to do it either 2 or 3 days before osegera kakitegeeza senga bajja mangu ne bakategeera nti tetukalina mu Uganda wabula tukajja bujjibwa bweru ne basooka basibawo ensalo nga tebannakola kintu kirala kyonna ne basibawo ensalo naye kati nga bomanyi nti Uganda yemu ku mawanga agakula obukuzi kati bategeera nti mu kifo mu kuggalawo ensalo tuyinza okufirwa ebintu bingi ntamu zoofu ebyenfuna ekonomi yaffe eyinza okukolaki okugwamu ekizibu amangu ago so ne basooka ku zino measures ennyangu yangu neboolyawo naye nga senga bakola ekyo tetwandituuse ku ssali nolidiko kakati nno ebyongabo biwulyanje gasooka okubeera nga nkuwaako kwago amawanga agamu agatanabeera mwadde case nemu ku lukalu lwa mwana w'omuddugavu okubeera mu kesi ya COVID-19 agamu kwago mulimu Lesotho oba Lesotho nga bamu bokyogera Comoros Sierra Leone South Sudan Burundi Botswana Malawi zezimu kweze nsi ezitanabamu wadde ku lukalu lwa Africa wadde ne case nemu bwe tujja ku lukalu lwa Africa era still amanga gakyasinze okubeera mu case zempitivu South Africa eina abantu 10,208 as per now oba la kwenzijide ku mpeo bino nno statistics zenkwaza World Health Organization so nkakasabakasa nti ziri updated okuleka nti buli dakikadde njogera nyinza okukozesa nga lwate afunye obulwadde alako South Africa yakafirwa omuntu omu Algeria yeddako ina abantu 454 eno yemu kwezo ensi ezikyasinze okubeera nga zifiirwa abantu abangi actually
yeyoka ekyasinze okufiirwa yemu kwezi kyasinze okufiirwa abantu abangi olw'ensonga nti eina abantu be yakafiirwa bali 29 ate Egypt yakafiirwa abantu 36 ku lukalu lwa Africa, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Ghana, Senegal, Cameroon, Nigeria, Mauritius, DR Congo, Rwanda, Madagascar, Kenya, Uganda, Togo, Zambia, Ethiopia, Niger, Congo, and Brazzaville, then Mali, Guinea-Bissau, Tanzania, Mwanga manji, gona gagenze gata, echiwade chino chigenze chitaraga. Amidist, nga waliwo like measures, uwa ebintu ebiteere duao. Echintu Mike Mutebi, echinze chine unisant directives. The fact is, plus the measures, zona globalizezimu. Kugala nsalu, nsalo, ebisawe bie nyonyo kuwela nge nyonyo tezicha avuka, tezicha ingida, okule kanga kago, oba special flights, nitikatikozo oba manga magate, bichibu ebite nyonyo zuwezi cho, na ye elano ula banga, waba awo obuzibu. Nga kugwanga Uganda kwenjo cheta. For instance, niti, nozalako story kuboda ya Kenya ne Uganda, nga olwa abasirikale bafuna 13,000 okukkiriza abantu okukola ki okuyingira. So kakati tukiyite negligence, tukiyite kubeera nti oba corruption asukkiridde weyandikomye okulanga era abamu abayingira. Baki kakasa minisitule egaa nti mulimu abayingira nga balinaki omuntu ye yagenda wala muntu Katondo yakola abantu aina oba ekigambo yatuteeka muki fenga abantu tuli bazibu okyegeera. Kwa kati ogena notu nuli ya wane yali enguzi 10 mega. 13. 13. Nuli ya juwayo. Nga hate, echo chali chukole doa kutasa achi. Kutasa bulamu. Bulamu. Ochege. Oye ya kilizuri yoku ingira. Ne yali asobola okufuna aga huko watu kufakwani. Kuli ya kalina. Kwa njakuwa necho kula weko chegamide nti muntu. Kwa tu saganti ufono ya that's yali human nature. Aha, that is human nature. Botu nuli la bako gamanti. Boba gale nsalo. Ni waga abuli ya ingira, katipa na waku galansalu, ni waga abuli ya ingira ino kuita mitendela. Ministry ya health ya kuzeji, yata deo. Ni waku gama anti, uli waku ingira, aja, baja mute kamu karantini, ukumalina kukumina mega. Kumina nya. Wali waba minister wano. Abakulu, mgovernment, abale, abano na abana wawe entebe kuchisawe, ni baba dusa ni baba tuwale waka. So kato tuni mkatanu Mike. Awe tugenda okutandi kida. Nchi ite ishu chiesi tugenda kuberanga. Kanjifuni lirinye tofu. Nchi waluo abantu nangewe. Ninabu ino gwena. Nchi waluo abantu wano mu Uganda. Nga ye yakuba esimu. Abantu nebabaja e Kenya. Nenge nsalu zigadwa. And they paid a lot of money to border. Chino tuchite. So kato tule mtu kole kunsimbi. Tukomeo. Nga wetu indo mkulemeze ugwango kuogera ko. Eri gwanga ya tu Uganda kunsonga ya chwede cha COVID-19. Tovao.